Munabyabufuzi Omuto Akyasinze mu Afrika yonna omwaka 2023. Munabyabufuzi Omuto Akyasinze mu nsi yonna omwaka 2023. Young African Leader Summit akura Ghana. Oyo ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. President w'eggwanga Uganda gwe nalonda atenga naawe gwe walonda kiwedde okumwa kiwedde okulangirirwa nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ye munnabyabufuzi eyakatutumukayo eyakajja ku scene Akyasinze omwaka ogw'omuddiriŋŋanwa omulala ogwa 2023 nga munnabyabufuzi Omuto Akyasinze okuba n'ettutumu. Munabyabufuzi Omuto Akyasinze okugobererwa abantu. Munabyabufuzi Omuto Akyasinze okwagalwa. Munabyabufuzi Omuto Akyasinze okukolawo impact ku bukulembeze bw'eggwanga nga yaakajja. N'ababaka abasoba mu 60 mu paalamenti omulundi ogusookedde ddala. Oyo munabyabufuzi abawa amaanyi. Munabyabufuzi yeesimbye mu dikiteeta Museveni n'amuyugumya n'amuwangula mu kalulu. Munabyabufuzi Akyasinze okumanyika mu nsi yonna globale nga lwakulwanirira ddembe lya buntu, lwakulwanirira nfuga eya demokulasiya, lwakulwanirira ensi ennungi Afrika ennungi nga ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Oyo munnabyabufuzi Akyasinze okwagalwa. Munnabyabufuzi Akyasinze okwegombwa. Omwana omuto ayingidde mu byobufuzi ng'abadde si mwavu nti abinonyeemu nsimbi wabula ng'abadde mugaggafugge bijodolo biwoomere nga buli kimu akiyina ng'ali mu bulamu obusinga okuba obw'ebbeeyi obulungi naye n'abusuulawo n'ayingira ebyobufuzi omuli ebinkuuli. Omwana oyo ye Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Buli omu gwayaayaanira, buli omu gwayagala, buli omu gwe yeegomba, buli omu gwatunulako n'agamba nti weewaawo weewaawo nange ngenda kuba munnabyabufuzi. Bannange nga oli eyo ondaba ompuliriza isa engalo mu maaso, isa omukono gwo mu maaso, weebaze Katonda nti weebale kutuleetera, weebale kutuwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, President w'eggwanga Uganda, President owala ggwanga lya Uganda ow'ekkumi era Commander in Chief ow'ekkumi owa Uganda okuba nti yajja n'akyusa endowooza zaffe n'akyusa obwongo bwaffe n'atulaga ekituufu ekirina okukolebwa era n'atutumbula n'atuzibula amaaso n'asobola n'okusaggula abasajja bano n'ababikkula n'abalaga ensi baali baalimbalimbadde ensi nti nno bakolera ku demokulasiya era nti baagala nnyo bakuuma eddembe ly'obuntu. Wabula okuva Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine lwe yajja ensi yamanya nti bulijjo bya bulimba. Ensi yategeera nti bano abasajja bulijjo batuli akawaanyi kaakati eno yembeera nga bweri nti ekintu kikutte ekintu kiteredde. Kyagulanyi ali ku billboard mu nsi yonna. Kyagulanyi awanikiddwa mu mawanga ga Afrika gonna nga munnabyabufuzi Akyasinze okwagalwa si mu Uganda wabula buli ggwanga lya Afrika. Bw'ogende Ghana, bw'ogende Nigeria, bw'ogende Lesotho, bw'ogende Congo, bw'ogende Kenya, bw'ogende Zimbabwe, genda Tanzania, genda South Africa, genda Ghana, genda yambuka eri waggulu mu Libya, genda mu South Sudan, genda Sudan, genda eri mu nsi yonna gy'omanyi eya Afrika ku ssemazinga oyo gwe genda buli kasiko omanyi okayingiremu. Bamanyi omwana Kyagulanyi ate abe mu Moroko bo bali loko. Buli w'otuuka Kyagulanyi Kyagulanyi
omwana baamumatira yabayingira mu musayi era singa Africa baddenga yakubana mukulembeze omu nga United States of Africa Kyagulanyi yakyayinza okusooka okukulembera Africa nga United States of Africa banaye gano mawulire gasanyu gano mawulire ga muwendo gano mawulire ga kitiibwa gano amawulire gasanyusa era gano amawulire galina omudigito gazaamu essuubi okuwulira nti omukulembeze wange Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asinze mu nsi yonna era buli omu gwe yeegomba ye idolawa ye yeegombe wawa kino kisufu kino kya bbeyi oyo nno ye mwana Kyagulanyi the young politician of the year 2023 melo wanu Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert President wa NUP oyo atagejja atakogga oyo atanyigibwa mu ttooke oyo anyizizzayo seeri eminyira oyo afuddeyo seeri kanaraniko okunyoka kevu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine oyo gwe bataamanya gwe bataalengera gwe bataalaba gwe ataali mu pulaani zaabwe oba yali abazoganya era ng'agenda bajja mu ntebe bannange ne waffe ssanyu ne waffe kujaganya ne waffe kuba kidongo budongo era kuzina ndombolo ya solo olw'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu okuba nti yewangulidde awaada ey'okuba omunnabyabufuzi asinze okwagalwa mu mwaka 2023 babala 2022-2023 ne bakitwala nga 2023 kati y'ensonga lwaki Kyagulanyi ali ku nnoobuyo ali ku ttoopuyo nga yakyasinze mu Africa n'ensi yonna worldwide internationally kiri wano omwana Kyagulanyi bamunaaza olweza omwana Kyagulanyi bamunaaza gwe ekiri ekyogero ekikakali ekikambwe kubanga buli wateeka omukono wayitawo buli wateeka omukono wagenda maaso ono omwana Katonda yamuwa yalahabinaali silili kino kisofulu kino kye bayita ekitogoro ntolo banange Kyagulanyi mukama yakuwa twebaza ddundo kubanga yakuleeta kubasinga tewajja banange twandibadde.